Era nsanyusa okulabako. Beera yeeyo wano wembeera. Bulijjo gw'oŋŋamba gwe ndaba mu bifaananyi y'ono. Aliwa oyogera ku aliwa oyo mweru. Omweru muwala we. Omuwala ali bweru eyo China eyo gyali. Yakolera akasente akamuyitabo obuyitabibwagira aweerezaako emibaama buli mwezi ng'amusindikira buli mwezi. Tegeera. Kyogamba esente z'oli zenga ziva abroad. Oba ziveeyo ate n'omukyala naye era mukozi. Bano abakyala basuubula obusonko buno okugenda mu mmere y'enkoko. Mukyacwa. Kati atunda eyo mmere ya nkoko obwo obusonko biki byonna simanyi masala owulira abalanga masala pellet. Mbawulira. Oba emmere y'enkoko eyo. Akantu ako nkawulira kwa kalaawo post. CBS. Kakati awo. Yo omukyala oyo gwekugamba naye ngono muwala woyo gwolaba mu bifaananyi. Oyo mumyufu oyo. Oyo mumyufu yayengeranga ettungulu. Nsimbi. Webba, kimanyi nti webba? Kwebba ki? Omukyala asobola emmere ya nkoko. Alina omuwala abeera China. Towekotogera naawe sente bw'ojjayo obuswazi. Ewa omukazi? Kaakati bwe kyotomanyi. Kale kituufu nga bw'ogambye nti neekotogera naye ze gwolaba nnyina obwongo. Kyokola otubeezezaawo. Kakati omukazi ono buli omupapiira mwe mwagala nnyo ebintu by'amangu mangu. Nze ndya katono naye okimanyi nti n'ennyumba eno nnyinza ogikwata. Ate oba naffe byetwagala byetuyitiramu bye batukola. Nze nene ennyumba ngikakasa nga nnyinza ogikwata. Ensonga ezo nga bwe zibuyitiddemu. Zeezo. Ate tolimbye. Tusanyusa okulabako ssebo. Maama naffe tusanyusa okulaba nnyo. Ssebo era dde ssebo. Maama mirembe. Osiibye otya ssebo? Gye tuli nnyabo. Musiibye mutya eyo? Gye tuli ssebo. Gamba ki eyo? Tebagamba tebalina ttabo mpozi lwamu eno. Naffe tetulina bigambo ssebo. Alhamdulillah. Munywanyi. Wangi ssebo. Omulabye bulungi. Ono mukyala? Mwetegereza bulungi. Mulabye ssebo. Kamishona gwe nadde nkugamba. Ate kamishona ono wa Rehema? Oyo kamishona wa Nsimbi. Mbu kiri ssebo. Kamishona wa Nsimbi oyo. Kamishona wa Nsimbi nsanyusa okulaba nnyabo. Nange neesiimye okulabako ssebo. Mazima nsingidde ddala. Kakati kamishona wange. Wangi ssebo. Ono naye munywanyi wange bwe tubakkalabya emirimu. Njagadde naye muleeta omulabe omanyi oyo alinga mpale ennyimpi kunze tembulako. Kirungi ekyo munnange. Wentambulira amamwe yina wano ambeera ku kido wano. Bwe tukwasaganya emirimu otufumba obwongo tutabaala ekibuga etudda. Ono kozi namukugambye amanya. Nedda munnange. Oyo kasiba nti bwe tugatta obwongo emirimu negitambula. Kade saakugambye manya ge. Mukulu Kasiba nte. Wangi kamishona. Tusanyusa okulaba mu maka muno. Nsingidde ddala okusanga. Omanyi munnange mbadde nkuwulira buwulizi. Nnyo. Naye neesiimye okulabako ewange. Nange nsanyusa okukusanga. Wano weewange era nsanyuse nnyo okukulaba. Omanyi munnange bw'oba ne mukwano gwo. Kati nga nange bwe ndi n'ensimbi ono. Munnange bw'akulaga ku mikwano gyo kikuzzaamu amaanyi. Ekyo kituufu nnyo. Era ndi musanyufu kyansusu. Era munnange wano weewaka waggule toyitangawo munnange. Kamishona. Wangi ssebo. Ndabyewo. Weewaawo. Kinkoze bulungi nnyo okujja. Era bulijjo mbadde nkuwuliza ng'omwami ono Nsimbi ng'akuŋŋamba. Kinkoze bulungi nnyo. Era Nsimbi neeyongedde okukwagala. Kindaze nti oli kyali wange wa ku kido.
ate gwe mmanyiwo kakati nze oyinza obeera nga tomanyi wange. Anti emikwano gino si myangu. Waliwo emikwano egy'okungulu. Nondaga nti oli kyali wange nga toli bwoya wange. Ekikulu kikabyonna maama nkwebaza kuba ebirungi byokolera Nsimbi nange obeera obyonkoledde era nsaba Katonda ono akikubalire buli kyokola kikwanguire. Amina munnange. Sala nga njeegombi nange balinsabireko. Kitegedde munnange era bannange nange ndi musiimu olw'okuba nti nammwe musiima. Omanyi buli lw'okolera omuntu ekintu bambi n'olaba nga asiimye kikuzzaamu amaanyi era nkakasa nti ebyange ebirungi mukyabirya ku lwa Nsimbi. Nze wabula kamishona siyina bwe nyinza kunnyonnyola muntu bwe kuba kutwala natwala ekyapa olona kyapa mu mannya gange. Tegedde omanyi kibayita okufuna ente eriko pamiti ng'ogoba bugobi n'ogenda kasiba nti mukulu ekyo kye nafuna. Naye nga ensonga yasinze okundiita yabadde yakulaga munywanyi wange ono wawenva kukyampanyiridde naye waliwo kye bayita enduli. Kakati ono kwetudde oyo gwolabako obwebale ndowooza nabwe tukusiibula ffe netuddayo kujja ffe netukakalabya. Tewali buzibu. Kaakati mukulu Kasiba nti munnange wano bwewaka ndabyewo toyitangawo. Kakati kamishona Wani mukwana sike kadolooza Kalisiro tolekere. Shani nani ngondere ni mukumaga maganda bediro kalusi kulaba kasi mwana gwe long time sister banayo ine empisembi ate empisambi ekibannaye nakoze ekikulu ffe tubadde tukulindirira mbaga. Omanye ebibuuzo bye tulina wano ate nga gwalina ansa zaabyo bikwatagana kukyebyo bino byetaaga tutudde wamu wanje tuula gwe tubimalirize kubanga kantuleko na wano kubanga ula mwana gwe munneetegekedde oliotya wange gwe soka olindeko oliotya gwe ndi bulungi mumuli mutya wano mama gyetuli soka ombuulire obadde obulidde waggwe lino ebbanga lyonna baddayo mukama oli nga nsirise tuve mu ebyo bibuuzo ki byoyagala okumanya nze nina ansa yabyo anti bye bimu ku ebyo. Sumulula. Ffe tubadde wano nga tukunoonya nga tetumanyi gy'oli ewaka wavaayo simanyi kigenda mu maaso. Ese muno nenzijjako. Nana. Wanje. Nina ebibuuzo byange. Ekisooka. Ewamusambaganyi. Batuuka batya okumufulumiza ebintu byonna wabweru mbu bamubanja. Nga bamubanja batya? Ani amubanja? Mwana wa nnyabo. Ebintu ebyo biwanvu. Biwanvu. Ekyokubiri. Lwakuba kyo kaloganya okutubuulira gy'obadde. Tubadde wano ne maama buli lunaku. Tukuba ku masimu go tegaliiko. Tukunoonya tetulina we wakusanga. Nga buli omu tamanyi gye wagenda. Omuntu tawummuleko. Kaakati ebyomusambaganyi. Baani abamubanja? Bajja batya okufulumya ebintu byefe kye twagala okumanya. Kubanga ye tabimbuulira. Awoza tubimalire ku simu siddangamu na kumulaba. Mwana wa mama wange. Ebintu bizibuzibu. Kampuni eri awo bagita simanyi Nsimbi amasanga. Ngejja nga batufulumya batuyisana bubi. Nga batufulumya mufulume simanyi ono wamu n'otumubanjira tugenda kugalanjo. Nga batufulumya nga batuteeka ebweru n'ebintu nga babiteeka ebweru. Era yennyini omusambaganyi yatusanga tutudde awo nga n'abamu bakyaliko obuvune.
byalimu n'okulwana. Ekyali wali ono akutono oba munudde mukono abasajja batuyisa bubi ne batunyiganyiga nze navaawo nina ebirunguule era namala kugenda mu ddwaliro nga buli omu tali bulungi. Kuliko ekisajja ekiddugavu oba kyali kikakwa oba kirugwala mwana gwe kyesajja nga kirina amaanyi ekitusotasotawo ne kitufulumya okukakana nga buli omu akutte lirye. Kati olwo omusambaganyi tusanga wabweru tutudde buli omu atuddewo entebe bazifulumiza ennyuma bagigadde. Oba kagwayi oba kaki oba kaki nga tolina kyojjayo wabula nga tuli awo tukonkomadde nga tulinga basirusiru. Ekisajja kyanyola omukono shani omukono gwanumira wiiki namba naye kende kisanga oba nekisanga wa oba wa mpulira nga nakiterekera obusungu era kyendi mukola alibuulirako ab'ewaabwe. Naye ate lindako ongambye kampani bagiyita batya? Ensimbi amasanga. Ensimbi amasanga? Kaninga agimanyi. Vaawo. Bwe mba siina kapande we nali njirabye waliwo yali aŋŋambye erinnya lyayo naye nga ngimanyi. Wabula jjukira kuba abantu abo mbeetaaga nange. Nze nzikiriza ekituufu nti ngimanyi. Kati ebyo nga tubitadde ku mabbali oddawa? Nabanno nkomyewo waka wadde nali nalayira okuva wano obutadda naye nkomye munnange kati ate ndagewa ewa musambagani waggale gye mbadde neewogoma yankooye kati ndagewa. Bwe nawulira nti mama yakita nakali akantuke konze kanzire ewaka mbeere waka kati mbeerewo. Mpozi kyekyali kyabaawula. Kati gw'okyali ku olwo yayingizaawo dde eggaali empya. Wanje maama ate ono futi moja. Tulaba nti omusambaganyi mumpi naye bannange taata waffe n'omulabako nange mwesingira obuwanvu. Kale mpulira saagala kwebaka nga simulabyeko. Simwagala. Bwe nani? Yes. Omanyiko wenyiza okujja Faisal. Sokole otegeeza ono Faisal oli boyfriend wa mukadde we dededede oyo gw'obuuza kati oyagala kuddayo maama? Va ku ebyo njagala muwa mwana we. Mwana we ekigwo kansooka enterewo mwana we ye mwana we Shiima nange ekikulu onvuga sipiidi mwana we atya? Shiima Faisal ye taata we amuzaala ddala era gwe nafunamu olubuto kati munoonya njagala muwa mwana we naye ninawo okumujja. Kyogamba lino lyonna ebbanga obadde otutwalira otuvugira mu bulimba nga Shiima mwana wa Faisal. Va ku ebyo ne mama namwetondedde dda. Ekikulu ekiriwo kati kunoonya taata wa Shiima Faisal naye simanyi wakumujja ne Shiima namugambye dda ninamulaga kitaawe. Naye Shani gwakusinga gwe n'otuuka okuzaala musajja n'otuuka okwagala omusajja n'omufunamu olubuto n'ozaala nga takutwalanga kubeewabwe yonna kulaba ku muntu yenna yenna. Ate n'otofa ebbanga ly'okuliza omwana kugamba nti kanoonya oba ono oba maama oba ki obeere ng'olina connection yaabo. Kati tugenda kukola ki? Mpozi nga tulina kunoonyeza mu baamikwano. Nze sifuddeyo batunoonya baamikwano oba tunoonyezaawa. Ekikulu nzudde Faisal baasi ebyange biba biwedde. Naye waliwo omuwala mukwano gwange brother we mukwano gwa Faisal. Singa afuna ennamba ye naye simanyi oba akyagirina ne mu contact nga bwantuusa ku brother we nze brother we maasobola omubuuza Faisal. Oyo nesuubiri amaanyi nina kebera mu ssimu yange. abadde mwetaaga kyakituuka wakati wabituuse nomwana agenda ayinza okubanja kitaawe. Shiima, how are you, mami? Ng'okuze sokompe kuhaaga annaye ng'okuze mukwano oli otya ebyokusoma bigenda bitosoma bulungi oba obeera omuzanyi. Mami nze nsoma bulungi wa Atabbuuka oyo gw'olaba Ekitegeeza ebirabo ogenda kukwasako mikono egyo mwalwawo bwe tulageeko bulyazi.
Duli yampa bonna. Kima nno soma bulungi nze ekikola ekirabo kyange wekiri ogenda kukwasa ate egyo ebiri nze nkubuulidde Kale mami njasoma bulungi. ekyo kyekirungi osomeyo ove mu luzannyiro si kyekyo Kale Shima genda ondetera Junior. Kakati nno ntuzze wano kano kamiti olaba tukoze nze naddala nze nina ekintu ekingobbezza omutwe so ne bano nakibagambako tubadde netulina kuba wano ne Maya n'afunamu obuzibu bwa nnyonnyodde ne mutegeera ne ŋŋamba munyinaze ekintu ekinnumya omutwe toyinaayo kaana kubanga tuyinza okuba tuli wano era ne bano nabagamba koluusi gyekali naye nze nganze ne bwotyo bw'oli nga njagalayo akaana akantu tassenga nze ekisinga okunnumya omutwe gwe wenna nga ggwe bwotyo bw'oli mwannyinazi singa Allah agera n'agenda akujjulira wano kabagenda bakuyise emmanju singa akyogerako si yakireeta nga bagenda bakusikisa omwana wa muganda wo oba muganda wo batuuse weedde ekifaananyi twali twakubaganamu empawa ne bano bato bange ne tukyogerako kaawo ne bagamba nti naye tuyinza okuba tuli wano nga tugira twekubagana naye nga ye ayinayo omwana eyo oyinayo omwana muganda wange atuyita ssenga. Kawusala muli beeraliikirivu Jamila naawe mama baba balikankulirenze ono muganda wange simanyi kimuliko oba ayina ekikyamu oba kiki ayaka nnyo abumbujja ng'omuliro naye twamugamba tuyinza okuba nga tuli wano twogera naye nga baba waffe ye ayinza okuba nga ayinayo omwana eyo okitegeera baba so kati kyekyo kati simanyi na meeting gye yavudde mu bwangu ddala bw'ate atutuuza akubuule tusaba otubuulire tutangaazeemu. Bannyinaze weewaawo muyinza okuba muli batuufu okweraliikirira naye sinnayitako nnyo Kawusala sinnayitako nnyo ate ekirungi omukyala wuuyo waali singa mbadde awo nti siina mukyala waka nti mulaba siina mwana ate siina na mukyala waka awo musobola okuba abeeraliikirivu naye mukyala waali agenda kuzaala abaana tugenda kuzaala abaana betutamanyi na muwendo lwerinda olabe lwe tunaatandika okusumulula wakitegedde Jamila naawe badde mweraliikirivu neeraliikiridde wali tubuulidde wabaawo ekikyamu ne tukusalira ku magezi kubanga oyinza oba nga olina ky'olinayo ekyo tutategeera mweraliikiridde nti nyinza okuba nga siri kwalaali ekyo nakyo kibeerawo naye nze neewulira nga ndi musava tebiba byakwewulira oba weewulira lwaki tewaliyo amaanyi si geegali singa mbazzi yeewaata kaakati ekituufu kyo kiri nti nze ne munnange tubadde tupulaninga omwaka ogujja tulowooze ku kyokuzaala ekyo kyo kiri mu pulaani